Muganda Arsenal wagirabe. Arsenal leese omuzanyi wa Man City agenda kuba amagoolo bwa buli kika. Ne mu Uganda kuli mugiwagirako ddi? Katukuba wano jojo wano atukuba tulemeddwa ogenda buli wamu. Naatera okutuuka. Boda. Nzija ntalinda wano boda nzija katikati nkiina. Ndifunye. Ale, kale. Boda. Waji mzee. Kamale kola kuzee. Ojja kusanga wano kusiba. Nemu muwagire ku Uganda Crane. Famu obu wa. Wagira zia zimu mugaso. Nzija mzee nzija. Kaje boss kaje. Crane ze ye timu eyewake yaffe. Naya Arsenal singa. Wanji mzee. Kamwokya Ntinda Kiwatule omanyiwo? Kamwokya Ntinda Kiwatule. Ewatuufu olaga waka Kamwokya Ntinda Kiwatule. Tozikiza ntwala obudde bunkutte. Omanyi bye ŋŋendako? Kamale kulibuuzaako ko mzee. Yanguwa yanguwa. Kamwokya Ntinda Kiwatule. Ojja kumpayo akanaana mzee. Sabunya. Nzija. Yanguwa. Kanaana. Oba ntambula ona butambu. Yanguwa omusajja nninda. Hey! Kare! Kare! Wali solina. Kiki. Naye omukazi tewamusibudde ng'ovaayo. Abakazi obalaba, abakazi babeera abakazi bakalonda abatonda atya? Nze sobola kutegera mbeera z'abakazi. Kati obeera kugamba buli mu kaseera kazibu. Sooka otereze piki obudde bunkutte naawe. Wennyumiriza dda emboozi za mukazi wo. Omukazi kati olaba nze nkubuulira amazima muganda. Olunaku lwe enkya n'owasa omukazi naye nga takuwa kitiibwa, n'omuweza akamiza tabitegeera, omuwa omutwalo nga bulaba embeera y'ennaku zino. N'agamba naye kati guno omutwalo ogenda kunkolera. Sooka ontwale tereza onyumize nga tugenda. Obudde bunkutte. Genda kati tugenda kugenda. Kati omukazi mukyali nga yakusumbuwa bw'atyo. Omukazi yali ewaka. Kati olaba bwe natuuse olunaku lwa jjo ne muganda naye omanyi mukwano mu mbeera yonna landlord atubanja. Kasooke nkuweyo zino siringi kasanvu zikolinga akameeza akolaleero. Tuli wano tufunyemu katono ndi wano ebitala binkutte nzija. Ne muwa akasanvu. Ye tazire mu nnyumba. Tereza tereza tugende. Gwe akasanvu namugamba okawa. Ani gwe wakasanvu? Nze akasanvu. Asanze nakukubayo mukazi. Anaatera. Tugende. Omukazi. Nawe nawe omukazi omutya. Kati bwe namala omuwa akasanvu. Akasanvu kali Yimirira! Yimirira ompisaawo. Akasanvu kali kafuukidde akasanvu. Kati bwe twamaliriza ne mugamba naye omanyi. Mpozi badde mmeka? Zadde kanaana mu bitaano. Ne mugamba naye omanyi kati akasanvu kano kenkwadde bakakusiza we tukaleke nze kye ngenda okukola. Kwayo olukumi. Nze kye ngenda okukola ngenda kukola ekintu kimu mu mbeera yonna nja kukwanga mutwalo nfunye ezitawera nga sikola ki? Nga sikuwa. Omukazi yatabuka, omukazi n'anfuukira ekizibu, omukazi n'aŋŋamba naye gugundi kiki ennyo? Naye kati abakazi Nga lwaki tomukoowa? Namukoowa. Mpa balansi wange obudde bunkutte. Kozi ompadde. Nkuwadde mmeka? Kaakati olaba naye kati ngenda kukola ntya muganda wange? Ebintu by'abakazi abo lwaki tonoonya ku bakojja? Malako! Nze mmalako nsaze eki? Nsaza kimu. Kati omuntu okunoonya abakojja alibadde nga tamalaako bulungi. Naye kati nze nga nneewulira nga yingini ensaza. Naye embeera balina bubeezi bibeera biki? Balina bubeezi bibeera bibi. Ndi wano ku geeti ngenda kuyingira. Balance. Balance. Kale nyingira. Anti kati mbadde nkyakugamba nti embeera zaabwe tebamanyi kye baagala n'obeerawo ne weereega n'onoonya akatwalo n'okamu. Balance wange naawe. Wanyumiza dda ebiboozi ebyo tuvudde eri yonna yonna onyumiza ebiboozi bya mukazi wo ogenda mumpa. Mpa balansi wange. Kati tunyumyamu bunyumya muganda wange. Mpa ebitaano ebibulako. Bitaano tebiriimu. Tuba tunyumyamu bunyumya ate. Beera bulungi. Okikoze otya ate? Sooka ojje. Soko je. Kakati gosubira oyo mukazi mukole ntya. Mukazi wuwo. Koma nchoba okola naye. Waba mugoba mugobe. Nfuna omulala bakazi bangi. Sagala mugoba. Wandi. Kazi. Mmaliriza ngere. Anti mbadde nkubuuza kati olaba namuwe nagenda nengula enkota itoke mukatale nenjireeta ewaka teyafumba emmere neyengerera mpaka mu nnyumba yonna kati teyakoma okwo nengula amanda natunda nga kukoye labayo yatunda amanda gonna n'agamalawo ng'atunda bwagenda bwaguza banneiba naye tebakyagula bintu amanda bagula kugange gabaguza bweneta ennyaanya. Oli wa ggwanga ki? Uganda. Teri muganda avuga boda ng'ayogera wankubye emboozi kuva eri buli wamu onyumiza mboozi za ndiko jjamu.